Muti mutabako bibuga ebyamaanyi ngogeza lulimi ssebo kati bakambwe abasubuzi mugende wamwe kati bakambuwadde muko yagaja mutambula bibuga bino ebintu byokutimba engoye ku nguudo simanya byaki eri mubirabayo ewezidde munda bajja kubagoba mujja kubagoba bajja kugenda naye nga si batuufu obutuufu bwabwe kyali badde kibuga tekibeerako oda kibeeremu oda naye bwobaogoba abantu manya gye balaga nensinga bweri abantu abatunda ebintu byabwe obubanja bwabwe naki ne bagenda e Kampala nebagoba kungudu bagendawo kubanga mukyalo yo batundayo eyatunda kibanja nagula bodaboda nagenda e Kampala omugoba ku luguudo afune wadda omuntu omusindika luddawa kubanga ye mukyalo kyaddayo yatundayo ekibanja kati bw'oba wakubagoba mu mbeera Uganda nga bweri olina okuba omwegendereza nnyo sigamba nti kyebakola tukyetaagisa naye tunuulira Uganda nga bwefaanana ogiteekereteekere nga bwefaanana toteekerateekera Uganda ng'efaanana nga Amerika Uganda efaanana Uganda tujja kuyambibwamu nze Ssekabira Charles Lubega ndi wa PFF ate njagala musabire nnyo Dr. Kizza Besigye wiki eno yabadde mu kkooti mumusabire abamusiba beekube mu mitima bakirage nabo kyebakola kikyamu omuntu gwe basiba talina musango webalimuwulize bulungi kale tweyanziza Nkuluyiga Muhammad mu studio mwalimu omwogezi wa NRM Masaka City yero singa waliyo kumanyi bana abakazi abeyerusa singa waliyo ebizige bifunga omuntu yero ebyenvuyo omuntu singa wezi Nkuluyiga nkwaniriza akuza omuntu nafuuka yero njagala tusobola okulamusa abatunuuliza kwebyobudu ku kyalo Fulkolani omukakatwe street Elgin division Nyendo Mukumbe Masaka City. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Nsooka okwebaza abasobodde okunnyingira mu bigere nga aviiriddwa ku jjajja wange. Jjajja wange Teddy Nakibuuka oyo yalabye ku muzzukulu ow'okusatu. Nti gwazaala yazaala n'oyo gwe yazaala n'azaala n'oli n'azaala jjajja bwe twali bwe nali nyumena yabadde mukwano gwange nnyo nno nga bw'okiwulira ng'era bwe mba mumaze omwezi nga kisandaba ng'akuba amasimu oyo omulala omuyise nawe njagala kuba omwana wange naye buli byaganyumiza nasoma nejjajja n'emyaka emeka banawampezesa ekimanda mugazekirokesa amazima tugenda okubala bamaama nga first born ayiridde enkaaga mu omunaana first born we yali ndabonanga nti wabula mu 1931 naliwo mpuliremu nejjajja Nakibuuka abadde mukyala mumpi ng'ate musanyufu batanyiiga gazanyazanya ng'omusanga awo kuba zikuziza abavubuka abazzukulu abali 45 abazzukulu bokka okutali mwana naye nga bw'omusanga ku kyalo okwo ng'era bamutuuma lya jjajja Nakibuuka n'omuyise ayita buyise jjajja Nakibuuka olyotya era powesi eno bwejja bali okulaba ng'esenyange wonna esana kubeera wa jjajja Nakibuuka era we yasooke era awo twabadde watuulawo ebibiina 3 mu lujjabwe lwa Sande kati nagenda okubuuza nga bakwati bayinidde ekyokuna era jjajja abadde wa byewuunyo kuba abadde awagira abantu babiri abadde awagira Pulezidenti Museveni n'Empuuga era yakwenda naŋŋamba nkimanyi Mpuuga tali mu kibiina kyo tumukuba nampita n'omuddamu ki jjajja birala katukiriziganye ne ku kyamaanyi neŋŋendawo bwe ŋŋendawo nashampitidde naŋŋamba Mpuuga muleke mukwano gwange kasita Pulezidenti omuwagira ate omumanyi andi ku mutima kakati nolwekyo njagala okukulisayo bonna abasobola njagala okwebaza management ya Radio Budu Ajumalu yabakiikiridde bulungi ate era kutuuka njagala okwebaza Dokita Director Donald gyagenda Seka okusalawo najje waffe ono kuba mukwano
omusajja oyo abyafaayo era agimanja simanyi Dr. Ronald gyagenda wabyafaayo tujja musomako mu biwandiiko wano mu Guleta Masaka yalina faamu esomesa abavubuka 100 naye abasomesa ku bintu Pulezidenti Museveni byayagala okusalira emmwanyi okulunda buno babasikabira ku eviira tractor ente okwaguza envunu ezo amagi kugamba alina eggi n'enkoko bwe bateebiika ebiika enkoko ne bwe bateebiika weetudde wajagaza ebiike oyo Dokita Ronald gyagenda sisika Mungu amutuwe era jjo nali nyannemuga nti singa Katonda atuyambe n'okubisamuko ku myaka gyamukadde ng'akyaliwo waki ne waba tayogera n'awandiika naye nga tumukola ki nga waali kuba abavubuka 10 nga bali awo eggulu awo golooza ki kyaba ataasiza eggwanga n'olwekyo njagala okwebaza nebaza Hajaluna Kimwe Kasolo yabadde bweru wa ggwanga era n'asobola okumbeererawo njagala okwebaza assistant RCC ate muto wa Dr. Ronald Segawa Katumba Segawa yazze ate n'ambeererawo njagala okwebaza ba deputy RDC Faizo chairman w'NRM wa Masaka City Bulegeya Rogers njagala omwebaza Patisi nebaza abantu b'oku kitundu ekyalo Ssenyange okuvira ddala ku jjajja gwaliraanyi n'asembayo eri bamuto bonna babaddewo nebaza Maama Guleta Masaka twampa lya Guleta Masaka Maama Guleta Masaka ajati Boulevard Mami bonna badde nabo njagala okwebaza abantu abasobola okujja ne tulekera mu jjajja wange mbebaza nnyo njagala okwogera kano nga tutandika nti Kampala Kanaku Kampala ono yali tesana kuba capital city kuba eri mu ntobazi tukole bya Tanzania Dodoma ne Dar es Salaam mazima buli anajjawo bajja muvuma buli anajjawo ne bwana bamukulembeza ate nga alinga amata bajja muvumira Kampala kuba amazzi gye gava wali bamanyi Hamu yakoze ekintu ekisinga okuba ekirungi ekiweesa ekibuga ebbeeyi ate n'ogamba mbu amazzi ge ye Katonda kati n'abeerwe ngo tugambe Hamu yagatuteyo wabadde yamatabe ekyazanga ekyokubiri kati bino ebiri mukolebwa tubirinya ku bayo yamataba gasooka mu West Africa eri wansi eri Zambia o Zimbabwe gabakyuliza ddala nyo ne gajja wano Nairobi kyegabakoze ne Nairobi gabayisiza bubi paka Kampala ne wali no South Africa ne South Africa kati embeera y'ensi ekyuka fawafaawe Ssenyange n'ekito waliyo omugga amazzi gatambula mpola neziba ziwera 8 gwa kiro lumu gajja galimu n'okwogera baganyumiza gajja kwogera gatwala n'emiti gy'amasannyalaze gagenkana ng'ekizimbe tegalina gazo gayita subhanallah kakati n'olwekyo Mungu akyusa Hamu yakoze ekintu ekirungi ennyo wabula abaasooka okuzimba ebizimbe mu Kampala bayinginiya abakulira ebibuga Kampala ne bakola ensobi omuntu n'azimba fulo 3 wansi nakkirira wansi kuba ebizimbe by'e Kampala ebisinga birina basement ez'amaanyi nga bukkirira amasannyalaze gatabaako buli omu ayambula munne mu maaso n'olwekyo kutereeza Kampala ne Hamu yakoze ekintu ekirungi n'ebintu bino ebiri mu kukolebwa kumenya butale babinenyeze bikwano ate kuyinza okuba omukulembeze emyaka 15 nga buli kisanja kyo bamenya ekizimbe n'otamanyako kiva rule of law eba tekyali rule of law eba efuuse money to money money to money n'olwekyo lukwago kati alina yakubye gy'amazima by the way oyinza okuba omutuufu in one way or the other ekizibu kya Kampala kiyinza okuba whatever by engineers or by planners. Yes. I think bannakulu b'e Kampala
omuntu alese plan mu gikoleko stamp kubanga olaba downtown eno area ya taxi park empya Rwanda olulona ogende mu Wino na Kivubo sawa ya Queen awo paka ndozi angije wa mkwana awo no mwala gwenda Kivubo wigwita olwo nalutobazi atejjukira ate we wali ebizimbe Kampala aliko obusozi busatu kuliko Namirembe Kibuli Lubaga amazzi agava Lubaga gonna gajja mu Kampala ate omuli ebizimbe abasuubuzi bwe bakola ya kituufu n'olwekyo empulaninga y'emyala yali empulaninga sagala ninya nzono bali mwezo si mukwano gwange kuba yiwe nnakawo owa Kampala Central akoze eki nomadiiseko wa TikTok oba yajja kuweereza bantu singa mulaba ku TikTok kati sibaliyo omuyimbi wanaayimba akayimba singa kwayo twagala tusooke twebuuze Kampala alina ababaka 9 alina omukyala n'aba constituency 8 kuba division 5 division 4 zirimu ababaka 2 niko weebuuze ababaka bo baliwa kati bwe twatuuse guno omulembe naye Kampala ira muvinde kubabaka Kampala ministry namba abakungu be ministry eyo bali eya Kampala abantu bali mu kufa Minister of State ati nga mmaliriza weebuuze mwowina abantu be bamenyedde business tuve katale business zaabwe olinga alinamu omugugu gwe kuba nze nakulaawo akatale akamasaka Central ng'omuntu asiba omugugu gwe ng'agulekawo bwagenza okujja kumakyante giri babalaze gye bagitutte nze ndaba abakozi ba gavumenti bali mukuvumbaganya kibiina kyaffe bakola bakivumaganye bano basekabire bwe baagala era odde wabadde akyogera mu yalese kamera n'akuba anti ayinza okubanga naye yennyini ng'omugezi ajja hamu azaalabe obuzibu adde yagambe pulezidenti nti bayinginiya bwe bakola bintu ate n'omunenya naye abadde anoonya bujulizi omugagga bamunenya bamuwabula kuba yasobola okukola ekyo mugagga tebamunenya eyo theology somawa katabo kyako kosoma omugagga abeera malayika bamuwabula oyo gwe batanenya nti si malayika omugagga bw'avuga emmotoka nekoona omuti omugabo gambi nti obadde oli ku ssimu naye tomuga nti ovuze bubi kuba yagyegulira Mukama Katonda atwagaliza okuteesa okuti